buvunanyizibwa bwa gavumenti era ddembe lye lyabwe bange okusomesebwa awatali gavumenti kwekwasa nsonga yonna eno ensonga lwaki ebyenjigiriza bulijjo bisuubira okubeera ebyemuwendo ekisoboka kyanguyize n'abawejjere okutwala abaana baabwe ku masomero ebyenjigiriza lero lutindo wakati w'abawejjere n'abagagga nga biwa buli muntu omwaganya okuvuganya nga mutwe gwe gwe gumuyimiridde wabula olusoma olutandise olwaleero olulaze lwatu nti bangi ku bannayuganda tebasobodde kuzzayo baana baabwe ku masomero olw'ebyetaaga ebisose n'ebisale eby'amasomero ekifaananyi ekiva mu masomero ag'enjawulo agazizza abaana ku masomero kiraga nti abaana ebitundu 10 byokka ku buli 10 ebibasobodde okudda ku masomero olw'ebbula ly'ensimbi ku lwaliro abazadde nga 3 n'okwambuka aggulu naye abaana tulina abaana ndoza nga 50 ge tutandise nago kitegeeza tukyalina olugendo lunene naye nkubiriza abazadde bajje baleete abaana tokkiriza mwana kutuula waka kuba bw'anaakoma okutuula waka ayina ebintu bingi byazaafiirwa ate byajja okwongera okufiirwa naye embeera eno ewalirizza ekibiina ki FDC okusaba gavumenti ebeeka emisoso gyejja ku masomero ag'obwannannyini kiyambe abawajjira okuzzaayo abaana baabwe ku masomero amyuka ssaabawandiisi wa FDC Harold Kaija agamba nti ekiseera gavumenti etandika okuyamba ku masomero g'obwannannyini okusinga okugala banga ekyobusuubuzi ekirina okuvamu omusolo nga tulowooza omusolo ogwo baali guyimiriza twateesaako n'amasomero ago agateesobola gavumenti egayambeko essaawa zino ekwate bbiru yabaki yabasomesa twagikiwa tuze kubanga okusooka ebyenjigiriza bya gavumenti n'ago amasomero gagiyambako buyambi yalibadde kati ng'egakwasizaako okulaba nti egajjako stress kyokka FDC yasabye gavumenti ebeeka etteeka ly'essaawo okussa ekkomo ku muwendo gw'ebisabi by'amasomero n'emisoso egisusa obungi bano bagamba nti enkola eno yandiremesa abaana bangi okufuna omukisa ogusoma kubanga ebyetaago bisusse ekiremeseza abazadde abamu okuzzaayo abaana baabwe eri kusasula kitundu amalala n'owulira ebintu bye gasaba ng'oyinza okulowooza nga capital namba ng'omwana omu bw'abeera mugezigezi n'agamba kitaye mwezo sente zimpe ayinza okutandika ne bamulaba ng'alinga naggwadda kaija agamba nti omukisa gw'abaana abawejjere okufuna omukisa okuvuganya obulungi mu byenjigiriza gujiddwawo ensimbi ennyingi esaba ku masomero ag'enjawulo ffenna tumanyi nti ebyenjigiriza byebireeta omwenkanonkano omwana w'omwavu n'asoma naye n'asobola okuvuganya mu nsi eno ey'okuvuganya omwana wa kiriina naye najja n'afuwako manager omwana wa pizanti naye n'afuwako president kyekibadde okusoma kwe kubadde kuyamba abantu abo era kyova olaba nga kwakajja wano baali baakufuula nti abantu bonna bambala yunifoomu bafaanagane FDC eyongeddeko n'enkola ya gavumenti ey'okuweera abaana abagezi mu masomero ag'enjawulo yavaawo dda nga kati atalina nsimbi tafuna mukisa guno ku masomero ag'enjawulo katole public school buli omu gyeyagala nti gy'olina okusooka okugenda olemererwe lwa maxi kati ekikulemesa okugenda mu masomero amanene Buddo Gayaza Namagunga Kibuli gonna kati sente Robert Mwanje BBS Terifaina Gambuze olw'ebyenjigiriza abayizi okudda